kwaniriza kwa lipota embera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embera y'obudde ng'omwanjizi nze Juliet Nantiza. Wadde nga akasana akakyagenda maaso okwememula mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, waliyo ebitundu ebyo ebyafunyeyo enkuba entonotono era ng'okusinziira kwa lipota ey'enkuba gye twafunye eraga nga Gulu ye yasinze enkuba ennyingi yawezezza milimita 21 n'obutundu 2. Lira n'ebeera ne milimita 18 ate yo Masindi n'ebeera n'enkuba eyawezezza milimita 8 n'obutundu 9. Bwe tukyako kifaananyi ekyo ekyakuliddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya kiraga nga ebitundu ebyo eby'omwaluwa obudde bwadde nga bwakinyika ggobe nga munono mwetobeseemu n'enkuba entonotono olwo ebitundu by'eggwanga ebisigadde akasana kayase ate nga ewamu bwe kakubaakubamu. Ekyo ekyakubiddwa olweggulo kyo kiraga nga ebitundu ebyo eby'omu buvanjuba masekkati ssaako n'ebyo eby'omu bugwanjuba obudde bwadde nga bwakinyika ggobe nga muno mwetobeseemu n'olufuuyirize olwo ebitundu by'eggwanga ebisigadde akasana kaase ate nga bwe kakubaakubamu nga kino nno kyavudde ku seluwandula mpewo eyitibwa St. Helena eno nga esindika empewo empeweevu okuyita mu bibira by'e Congo okutuuka mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe ssaako n'empewo empeweevu eziva ku Seguyanja Buyindi nga zijja mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe. Mu biseera eby'okumakya tusuubira okutandika n'enkuba entonotono mu bitundu ebyo eby'omu bugwanjuba ssaako n'ebyo ebiriraanye olubalama lw'ennyanja Nalubaale olwo ebitundu ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kakubaakubamu. Ate olweggulo ebitundu by'eggwanga eby'omu bukiikakkono ssaako n'ebyo eby'omu buvanjuba tusuubira okufunayo oluwandaggirize olwo ebitundu by'eggwanga ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kakubaakubamu nga n'ebbugumu mu nsozi ez'ekabale tuyisuubira okutuuka ku digrii 26 Kampala ssaako n'emirano ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku digrii 28 olwo yo Mukotido ebbugumu tuyisuubira okutuuka ku digrii 30. Tutunyako mu bibuga ebimu eby'ebunayira mu Washington, London awamu ne mu Moscow tusuubirayo enkuba entonotono wabula ng'eyo enaatonya mu Addis Ababa tugisuubira okubaamu n'okumyansa okweggulu. Ate yo mu Nairobi awamu ne mu London tusuubira okwatirirayo kw'ekiddedde. Ebibuga ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakubaakubamu. Wabula ngayo mu Dubai ebbugumu likyaliyo lingi ddala era nga twesuubira okutuuka ku digrii 42. Awo nno gwe asuubira okutambulako mu bibuga ebyo tukusaba ogende nga weetekedde embeera eyo n'enkya tulindirire obudde bwe bumu essaawa ze zimu wano ku Star TV.